Jako akawuwo. Susan Nachegude ow'emyaka 21 ne ba Godfrey Bawabya ow'emyaka 28 nga bano batuuze ku kyalo Matugga Mabanda be bali mu kulajjana oluvannyuma lw'omwana waabwe okuzaalibwa ng'alina ekituli ku mutima. Nachegude agamba nti ekiseera we yazaalira omwana we yali abeera Lwengo nga okumuzaala yali asiza kumukumu abasawo ne batuuka n'okumuteeka ku kyuma kya oxygeni era yamalako ennaku eziwera kyokka abasawo oluvannyuma ne babasiibula. Nazalira Lwengo. Nazala omwana wange namuzala nga tassa bulungi. Kati omusawo namukebera nga tassa bulungi namuteeka ku oxygeni. Mu kumuteeka ku oxygeni yamalako olunaku lumu. Naye nga omwana tali bulungi nga asinda. Netuvaayo waite ennaku bbiri netuvaayo mu ddwaliro. Nibatuze waka. Mukutuze waka. Nengamba baba na yo mwana angono nga tassa bulungi. Baba nangamba omwana akola ki? Era bikayenzisa y'abaana. Nenga nze ndaba omwana takola ki? Omwana tali bulungi. Ono agamba nti bwe batuuka waka omwana embeera yeeyongera. Bwe batuuka kweyongerayo malwaliro okwalina eddwaliro ly'e Mulago. Abasawo ne bakabatema ng'omwana waabwe bw'alina ekituli ku mutima. Nga batugamba mugenda genda wa mu kativi. Nga batwala mu kativi. Nga batugamba omwana aliko ki? Aliko ekituli ku mutima. Ne batugamba omwana aliko ekituli ku mutima. Fenna ne tukyewuunya. Butuufu twala wange ekintu ekyo. Fenna twakyebuuza bwebuuza nga tetumanyi na we tugenda kutandikira. Twadde ewaka. Netwebuuza nze n'omusajja tugenda tutandika tutya omwana nga tali bulungi. Nachegude agamba nti babasaba obukadde obuwera 18 okusobola okulongoosa omwana ono zagamba nti tebazirina. Ne batugamba munoonye 5,000 mukole ki mudde baddemu bakebera omwana enkuba y'omutima nga bw'eri. Ne bamukebera ne batugamba omwana ne batugereza n'omutima. Wegubeera. Ono agamba nti waliwo n'omuzira kisai yabasabye 5,000 asobole okubafunira passport basobole okutwala omwana waabwe alongoosebwe wabula ng'agamba nti awo okutandikira bakyabuliddwawo. Natugamba naye ono omwana ono kituufu alina ekituli ku mutima naye yeetaaga kukola ki? Kutwala bweru. Kyetaaga ndagamuntu n'eki ne passport z'abantu babiri. Naye mugenda kukola ki? Mugenda noonya 1,000,000. Mugenda noonya emitwalo nkaaga. Ne tumugamba naye bannaye nga tetulaba sente. Sente tuzitambuza, sente tetuzirabako. Tugenda kukola kutya? Natugamba kale munoonye 1,000,000. 5,000. Ye Bawabya Nachegude ategeezezza ng'embeera gy'ayitamu okunoonya ssente bw'eri enzibu ddala kubanga talina mulimu gw'agamba nti gumusobozesa okufuna ssente nga wanasabye abazirakisa okuli ne Maama Fiina okuvaayo okumuyamba okulaba nga afuna ensimbi basobola okugenda okulongoosa omwana we. Nyingi sizisobola nanze sizisobola. Nsabira bannanga bali eyo mwenamwena abazirakisa munyambe mufunira ku buyambi baminisita Maama Fiina nyamba sina sente omwana yagala buyambi bangamba omwezi gumu gwe batuwa babenga bamaze okulongoosa omwana atereere. Gwe wenna asobola okuyamba ku babiri bano yita ku namba y'essimu eri ku lutimberwo. Aje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Maama Fiina nyamba onviireyo gy'oyamba omwana wange. Wasiina we ngenda kutandikira.